Lawrence Banadda okusinga Abadde Afera basubuuzi b'emmwanyi era ng'ono akwatiddwa abavubuka ku kyuma ky'emmwanyi ekya Zambogo nga bano bamukutte akandooya era ng'alabiddwako ng'akuba amasimu ag'okumukumu okusobola okutaasibwa ku kyabaddeko. Anti kaakati kye mbadde nsaba obudde bwompadde nga ndaba buweddeko. Meeya wa Town Council ye Kalungu Kiraga John alaze obwennyamivu olw'abakulembeze abandi baddaate beesigibwa Abatuuze mu kiseera kino okugwamu empisa n'ensonyi ne bafera ate be bandibadde bakulembera n'okulungamya. Kisoomooza nnyo omukulembeze eyali badde ekyokulabirako ate okutuuka ku bantu be n'abakulu. Ng'obudde kufa abasuubuzi babba bazze okubba naye ate n'abantu sekinnoomu mu kyalo kyabwe bali bakaba bukaaga. Ate omuntu bw'abijjanga afaana ng'omwami ogw'omulabye ayogeza gonjebwa. Oyinza okulowooza nti ye munnadiini asembayo. Abasuubuzi n'abatuuze bavumiridde nnyo ekya Ssentebe waabwe okunyagulula ng'abantu baakulembera ne bawanjagira ab'obuyinza abatamufaanana bamukwaseeko omukono ogw'ekyuma afuuke ekyokulabirako eri abalala. Wabula twakola gavumenti ekola omulimu gwayo. Twakola kunoonyereza, akubiddwa amasannyalaze, takubiddwa. Ekintu kiri ekyo ekola omulimu gwayo okulaba ng'omusajja ono asasula. Ekintu ky'akoze ekyo atuswaziza nnyo. Abobulinza bakoleshi bamulamule batugaya kulonda mulala bongeddeko ngono bwabadde abasuubiza okubafunira ebintu ebyenjawulo chokanga bobamala okumuwa ensimbi zaabwe ngesimu azijjako nezimanyiddwa ngazichusa mumukisa kwangu tola nzubuzi munnange Kalungu Kiraga meeya wa Kalungu nangubira ndo mzuri akwagambe yakubba nti nafa tukubidayagala sente. Omukwate ategezeza ng'ensimbi bwe zaamukyankalanako naye nga si mufere era n'abasaba obutamuswaza kuba abadde mukulembeze okuva ku kyalo okutuuka ku ddaala ery'eggombolola. Nze siri muyaaye wakuyaaya ssente z'abantu nti nina ekigendererwa eky'okufiiriza abalala nze nfune si bwe kiri. Nze ndi kumulembeza ku mutendera gwa wanu ne ku mutendera ogwa ttu ne kufiiri nakulemberako okwongo w'abavubuka. Kakati sisobola kukkiriza kuswala, siriiko kikyamu kyonna nti obandika ekikyamu ati nedda ntegeera bulungi. Kano akaseera ak'embuze ku bakulu abeetaaga ssente nga nnoonya ssente. Oluvannyuma ono ne banne batwaliddwa ku poliisi e Kalungu gye bakuumirwa kati ng'okunoonyereza bwe kugenda mu maaso. Mulondo omulala oyo taddako mulondo omuntu omulala. Kale.